ne Ggwanga yawumula ne bamukomyawo ku presidential advisor. Ggwanga gwe badogamba gwe bakomyawo nga ssente ziwedde. N'atandika okukuba amasiri emmotoka emipiira egitema emiti mu bibira. Nalaba omupiira gye yakuba ku miti ya naloodiyo. Nayo kya tractor. Ne bamuyita mu kkooti n'agandira edda okujja. Singa muleeta omuntu eyatumye omuntu okuleeta tractor mu faamu manya mu ttaka lya mukyala wange ali ebwegwe lyenkuuma. Omuleta nga nzija yafa agenzeyo mu kkooti. Ne bamuyita Kaweesa yamugamba ave mu nnyumba eyo nti ya munnakenya ey'omu kizungu. N'amugamba bw'oba olijja eno ojja kunzijja wano. Bw'oba tolijja eno jangu ne pickup etwala emirambo. Era nateekawo n'emmundu akadaala nga kamerayo. Kaweesa yagendayo. Yakkiriza n'agimukola ki? N'agimugulira. Nadde ekyemmanga. Ekyemmanga eyo ate gye yasinziira n'akuba omupiira gw'emmotoka ya Kasirye emikusaasira. Mbankubya amawulire ono bwiino. Okumubuulira ku makya 12. Afande eggulirero lifulumiraga ago mawulu. Jangu n'amawulire amapya. Konze galiwa. Ewange tomanyiiyo. Konze manyiiyo. Linya boda. Ninya boda. Nsanga bamawulire bonna baoganidde ebweru. Yagaanti afande agambye teri ayingira muno. Konze banaye. Afande yampise. Yagaanti tugambye. Fwe tukolerako ki? Oda. Kakati kyojja okukola kubeera awo bwanaakula era yandaba yali mukalina. N'atuma muwala we n'ajja n'ampita. Ninya amadaala we nti nga buli sayidi buli ddaala yuka emundu kikanikikanikyo. Sirajje naawe leka. Buuza abakamera abagendayo. Ewa Kasirye Ggwanga. Buuza abakamera abagendayo. Buli ddaala kweyita kwalingako emundu. Kati ntuuka mu ddiiro ntuula omuwala avaayo oluvannyuma gwe bakuyise bali mu kisenge kati gwekoze ekisenge nkimanyi nsula wano. Genda olukuba odde bw'oti ng'alina ekitanda namu mulimu emmundu ez'ebika byonna ali ku wisiki anywa ng'anakubya embwa mupiira ate bwanepankirako nja kumwongera nabadde wano mutabani wange azze nga ngamba Kasasira ampambye ne nvuga ne mugamba gwani awamba Kasasira ze ni presidential advisor president yabadde azibye ekkubo ne mugamba president yanze alira abaana ne nkuba ebisasi emmotoka abakuddamu mugendo wandike bwanaddamu kikola genda kuba yingini n'abaserikale nabagambye nga maze ogikuba nenvayo omusajja nga yali mukambwe olumu alonda nga amaze okufuwayisa omwezi gumu aŋŋamba nti alonda yabadde ampa ku ssente kati sikyalina ssente Kasirye Ggwanga yagamba genda kuteega pulezidenti ampe ku ssente mu nnaku zino yagenda ku kibuye haiwe Ntebe Express ekibuye. Si Ntebe Express, Ntebe Road. Ntebe Road. Na kiikako emmotoka eyiye y'amajaasi. Kati konvo yali eva eno nga njereere nakaseregenda Ntebe. Pikipiki ne zikuba eŋŋombe patu esooka n'ekuba eŋŋombe nga asirise. Yagikiyiseemu naye nga waliwo emmotoka emu w'esobola okuyita. Kapiteeni omu definite omu n'ava yaŋŋamba ng'agenda. Teyaŋŋamba nti agenda kumuteega. Kati wamala okumugiteega nebayitako nebamuyitako nga bamutegedde nti yeye nebagenda nebamuloopewa Museveni. Nankubira n'aŋŋamba nti owaayi Museveni yampise nateeze konvoyi nga ndowooza mwayita badde nayaŋŋambye ngene Entebbe ebinaddiriro ojja kuwandiika konze kale zibali zisaawa 3:00 nampita. Ez'ekiro? Mvuddeyo mugambye alonda yafaayo yali ampa ku ssente ampadde yangu nkuweeko. Nemugamba nti ayo embwa ewuwe ekiro kanzijje ku makya wavuduma ne nti ayo nanga nedda nja kuvaayo mu geeti era bwe najja yavaayo ng'ali mu kikabuuti teyalina mbwa lukololwa nga nti embwa yeyafudde oluvannyuma yafuna endala nampa nusu bisatu emitwalo esatu manya emiganda naye nga boda ngipangisiza gumu kitundu kuntwala n'okunziza ne ngamba waboda ntugende nyama ntono kaine mu nkwawo yakwitiza emitwalo esatu bantuuka ku kkooti wansi nakuba essimu naga Sirajje ezo ssente zikomyewo nemugamba kale afande nengamba waboda nja kusasulira eka zino omusajja azaagala era netuddayo nafuluma naga nakuttemu nsawo nkyamu ezo zibadde wano nampa ddoola ebi bisatu nemujjayo eŋŋanda nenzimugira nga oli musiru ssente we ziyingira mu ngalo tezidda so yali Kasirye Ggwanga naye mukwatagana mutya ne Kasirye Ggwanga kubanga omukwano gwali yali mukwano gwo ng'akwesiga nali mumanyi era nga mugoberera naye lumu mu kampeyini
yansanga mu jamu ngali moto kagenda mu lubiri barracks ngava ku constitution ku square area ya DP embozi jonyu mira ganti Kasirye Ggwanga ali yako sigate tanga mukwano gwo namusoka kumulaba ngagenda ngali mu kurale ya DP constitution square yali presidential campaign kati yaja nakwata akazindalo nayogera byayagala yakwata nga akazana nayogera bibiye ngabamumanyira nimubise sabi mubinyiza kati yayakyali kazindalo nayaja muteka kaifananyi bya byasema ogerere kukundi moto kayi katabira bye kati ali mujjamu mugamba afande wayingide DP nda president kaguni navwamu nayimirira na bitunulira na ngambo nyambi madengenda mu barracks ani gaye ndiwa DP olala ni musanga ku ngaine chikolwa chakola ku ekibuye ngaina che ekikolwa waliwo musajja ya parking moto ku ekibuye ngagula mmere nasanga wegali ngakutte ebikajjo amusimbye mu maaso namugamba ebikajjo bitunda mmeka namugamba bwe kimu bwe ekitibwe kina gala kutwala byonna bitemeeteme mu biteeke mu bbuutu mbutu ngeriembwa nagamba mbutu eriembwa nagamba njagiragira giteeke oyamana namugamba sebo n'oluguudo lukozesebwa abantu bangi bikajjo bitemanga bw'obitemye sayizi eyo n'obitunde bino mbitutte yamuwa sente nayagala okwekyacwana kasi teyali mumoto mu uniform namugamba olina kyoyagala okwogera kati abatu abamanyi Kasirye namugamba gwe oba oli mugezi kolaki genda musajja yakomanga eri namuyita namutu gamba bitwale nabimudiza namugamba ebisayizi gyokolaki gyotemanga olala nibagamba nti muganda we Kasirye ono yali akola ya migaati nti mu kibanja mu ttaka lye mulimu amagumba g'abantu bagenda gasimulamu ye yasookayo n'akampinga n'emmundu ne tenti n'ateekawo nagamba nti kale mugasime endabe nagamba nti toteekwa kubaawo nti nteekwa kubaawo n'omuganda wa mugambye magumba sivuawo nga bamalawo ennaku ssatu ne bagyayo magumba gandiga Kasirye bamutegako bakukubo ngaali mumotoka nakuba abantu amasasi ekiro ekyo naye bwe bamumayiramu amaanyi ng'akyaziza Bobi Wine wayitawo ebbanga ttono nga mukozeeko interview ekyaza Bobi Wine nagaa namugamba nti ajja 22 mu gumu ajja 26 alina amaanyi naye tasobola kati era Museveni amwegendereza nasembayo kuwa esimu ye nga ngamba nti wewaaye bantu tembuya bangamba ndi mulwadde naye siri mulwadde biwandiika nakubira ne munnamawulire omulala tugenda okuwulira oluvannyuma enyo nti Kasirye yakoze ki chapita ye neekomaawo ne bamuziika gye baagala ate omuziikula kati ebintyana yeyakuwa ettaka eyo teyasooka kumpa ttaka yasooka nga kumpita ku buli Christmas ng'ampa ennyama yasalanga ente wali mu kizubu yagamba jangu ne mukwano gw'omu nga kuwakeyo nga kumi ngagaba bugabi nga kimutisse era lwe namugamba nti olulala namuwandikako story mu Observer ngamba yabadde chain smoker ng'akola anywa nankubira chain smoker afaana atya nanvumira eddakiika akasatu paka lwe namugyako nga sagala kuyomba naye mba ndi awo nga mbuuza oli ludda wa koze ndi wano ku high court nagamba nange ndi wano waggulu wa high court nzijjawo okulaba ninga omusajja akomiyo okunjoola nagenda okuva mu kooti nemusinkana nagamba nti biri nayogedde kukwejjako okubye sitole Katumba n'anvuma nenkwegaana nda nakoze ne press conference nkwegaana naye byabadde bituufu sawo y'obutunda iyo ogenda ogitunda oba genda ogirya yali mulimi wa butunda ebirime ebisinga nga abirima awo yagamba yateeke namugamba ni mundu bajazi kujjako ate bakusibe nangamba gwe omajja nalwanira n'abo abagalo zinkwala tebamanyi bitundu bimeka byenakwekamu ki nangambe mundu kasita ogiteeka mu kivuere wangaala emyaka gyonna gyonna ziri mu buvuera era ne bw'otwala zino nfuna endala
Ndwa kubanza sagala kulwana kwa sagenda munsiko kulwana kununula Ggwanga nagenda kuwolera gabasi muganda wange. Yeche yagenda. Kayira na ne natulekawo naduka namuwanira nganti kayira yatunule gaba. Tumuwane kayira lo naga oli musiru. Kayira yimutizi yatuduka ko bwati ne bwatira. Ne negata ku musebe ne oluvanyime eyo ne mutu ayira abantu bange bwe. Nakunyumiza enyumiza story yo nane giya somere eyo walala. Aina ne kijukizo kya aina we kibuli yange nagenda ne nkireba kubona liko board member ya kibuli SS miaka 9. Kakati mutwajja mwemboze ntufuna muki omukwano ebyanga bwagira kuyita na kuwa ku sente nga kuyita na yituyita nga abamawulire na tutwala na tugabula nga fumu ayo kyembuzi oluyo olumu ne mululya oluyo olumu lwambwaze nga ateka mu kyoto gonja nateka ko buno obunyanya buno obutono obwo bwaita malaya obwo ne mulya ne mutambula kati omukwano mutwajja ne mugamba olumu nti na ngenda kuwasa ngamba nkwadde nte ne mala wiki bbiri nga zize na nkubira na ngamba bwotuluka Saturday ngano ng'oli mu byabufuzi tono nye nte ziri etambula n'eri ebintu by'abantu ndi ku misango toddamu kukuba ku kigambo kwogera ku kigambo nti nefuna emitwala ebiri abiri ne ngenda mpangisa emmotoka ne tugigoba tujiyingiza mu kiyumba bwe kiti kino kibagemeramu kyembaawo nga temanyi muguwa kutwate ko mugwa bweti ne laluka ne kikuba kyona ne erinnyo olusozi napangisa abantu gikwate emitwala etaano kuji nga ne tundu bali siitadde ko twagireeta eri kama bwe kutuuka ewakanga ndaawo ate ku bukoti batwala yo ndaawo ne kitunda nefuna enkazi kati nampa poloti mu bigambo yasoka AK muneye bwe yali andaga twagira naba mawulire aba BBS naba andaga half acre mama nanga ati abatabali banga twaine mutabani we ne nasoka tulamuza famu yena na abana bange nga waliwo walundira ebyennyanja nga mutabani we okugoba ebinyonyi ku byennyanja kuba masasi era abokutalo nga bagamanyira sikulimba abokati ebinyonyi bigobawo masasi nga bekyalo bamanyira nti ezo kati amasasi era okupangisa wa boda ekisoga nga kyali mulamu nti ogenda wakasiyanga nti yakuyise nze nkukomye eno kituuka naye nga teyalina mutawaana era yajjanga natulumba mu studio Simba nagawa n'omusirusiru ali mu byabufuzi namuwe gundi okulima amawulire temuli kintu olima booti ate olima oganiki toteekamu bifujisaba nayogere bekikatawo nayeyongerayo nakola ki Kasirye Ggwanga bwati nga simu tagenda kukyala mu radio naye najja ku ajja buzina agwa buli radio lyagala agwamu ba CBS oba kiki nga jja nayogerayo eddakiika zitaano nakola ki nagenda mpozi ng'omulumi waka n'omuwa obudde tagwako mawulire ganyuma gadi controversial ate akwegaana nga bamufunziza awo yakwegaana so yali Kasirye Ggwanga yafuwa mukwano gwange abaana bangamba ninde Christmas sizoni bawumule bampe ettaka lyange ne waliwo yali akayanawo ngagamba nti Kasirye Ggwanga teyalina ttaka mukono jukira wakyogerako ke mabegako yakola legalization ttaka gwe byafaayo biragaliye mukono lyali lya bayindi abali balina ebikajjo nebyuma byabwe ebimu bikyaliwo simanyi kyamunda kirimu n'eri mu bende gye bamuziika nalyo bwetyo kati bakayana olwo kapiteni gwe nalabye ekutta nawulire nabamukutta n'obukutta eyo eriyo eka kikumi naye eriyo noddene okusinga liri simanyi lwaki yazisalawo okuziikwa naye yali choice ye so tuddeyo wali mugenzi bateekako president vice president bwoba taamulonda n'atumala okulambula abasirikale mu nkambi ez'enjawulo ng'ayogera nabo nga bamwagala nnyo ng'ate bagamba bemba abanyigiriza baagala ono abayambe abanunule ng'alinga bagamba nti akole awambe mukamawe n'atugamba kumakyana nga tumaze okulya ekyenkyana gwa tugenda kwenda kukunyanja ku gundi ku palese ya baluyitanga lubiri lwa mabutu yafa netugendayo wetuvaayo natugamba tugende kukumazzi wano tugenda ku nyanja ngeri atuliri seti gaali abiri erimu neligaana okwaka netugenda nalimu ntegeera wakati omuvubuka yanonanga ng'amanyi oluzungu ngamba tugenda Central African Republic
ntuga kati fwe betu asibude tugenda Kongo bana tuli abati ayi tetuina na passport nagamba wano waze one passport tia gusirika umakati yetu tuseme bwengule iyo lyato lifu bali kanika kino kiramba bagenda muno omwenge ne banywa fwe twali mu bia paka lubafu ne yali mujjayo na tutagende yali tujali agamba ntukoma we ntebe yali girinya yagenda South Africa ataji yakolero okukusa na yegata kubemba na abera minister of foreign affairs simanyi obe ya mu government yani ya Kabila Junior simanyi obe ya Sezekedi Mwali kidanga mmuuliriza kitegeza kazini yakola ya chamanye e Congo nyo at least nze emyaka ena jinamala ko simanyi bya simanyi bya ddako kati mpira balala mpira muhanje mpira simanyi bya ddako ne Congo tayinza kuterera tayinza kongwa ya buganga beno yes. Ebiliyo eh nabo bayi mu 23 rubaga anti babajjayo babajje tebasobola bajjayo ADF nabo bagamba bali nga Congo Uganda ina mu interest ezayo nga iyo izamache wayo gudo Congo na yeye nayo interest yagala abanyamulenge bafuneyo ekyawe rwando begaziwe abaye n'omukono nga guli kulikeni ne katonda mubedde Sesekedi akyaliko kitegeza ne Sesekedi naye tafuga wona wona era ino tebalonda mukulonda kuli taina kwa wasi forces alina ne ye kalulu bakabba tebakabbira wano bali bamuwangudde nga bakabbira wano abafoyi tebabbira Sesekedi akalulu kali akasooka atukosa technology ako bakabba tegeza Uganda ine simpitirivu ze ine bakulembeze banje bebezizawo si wanoka walabo wa Central African Republic gambi bokuba kono walaba South Sudan Sudan okwekutulamu era mukono gwa fagwali gundi ya malafu ile wano garanga ngavo wano wanyonyi walaba ebirundi bali babitusibako ebye Rwanda Museveni bawamba taliyo yakoma onagasa nga nabaddewo twandi wambidde essaawa nnya bano bakagame ne yamala n'agenda yo tenda mwena yamala n'agenda yo ne basibako lwa story na wandika ni Museveni digitwa wandika mushariati ekya district ya makumi ya natwa ina asatu mwena amalayo mbe nga tugenze yo ne ba editors mwali muli food district Rwanda mukuwandika kwa mwa Wabo wandika walio mwandisa mufitina walio kibayita figurative way of speech kutwagenda mu Uganda stadium nga president yakyadde ogusooka mu Uganda stadium kifana kya bizimungu yali president nga katono we kati yali president kinene Museveni nayogera na yibaza abalwanyina ate nga yagamba tiyabawagira namana agamba nti wakufiira ku Rwanda ana wakufuira ku muntu ana alumba Rwanda era we yamukimuze lwaki twana mugamba nti twachogera mu mutima nti lwaki waito fira ku Uganda no fira ku Rwanda na gamba that's amount to annexing na vumanyonyonyo okugwa kwa accident ku cheye bali bayise ba editors ananyi ni papula na mikutu ya mawulire emirala kati nze sayi na mawulire kama wange yali kanabinga yakava yakamala okuvuwa mukomera bamusibye olw'okuwandiika nti twakya yakyayidde gune yana omulamuzi nga amusibye emyezi ena tamuwadde bbeyire nga omusango li bbeyire bo amugyeko emyezi ena agyeko amusibye yamugamba asibwe emyezi ena naye nga olede agimazeeyo namusaba ne faini miliyoni emu mitwalo abiri nga maximum sentence ku musango ogwo gwali mitwalo asatu tumubuuza nti kati ngagambye nti bakalculate nge bajjeko remission naku ziriza amaze muki mukomera ne remission tumubuuza nti kati tubala lutenaka mugende ne lawyer wa muyanvumi ngende mbuuza ba prison kakati lawyer we yali Kayondo yali amoleza senior counsel Henry nga mugambye submission itobera nga bana banachala bavwa mukyalo egomba najja Kampala Road nasala nga tunudde ku left nga tunudde ku right kufuka ne mukulu sarango yalina amalala manyi sarango tunudde side nanyiga bakazi bajaminga
Iyo mukazi bw'omunyiza tobona nga kibonerezo ki. Nalaba ku musango gwa Kasirye nyuma mugemere nakati mukwano gwa ogwasooka gwali gwa sebbanga gwe basibiramu ne babonya abonya. Livrani sempanyi namulonda oluvannyuma. Baali boogeza malala abakazi naye yasala omusango nga n'amaziga gatiriika n'abasibira ddala akabombi. Ensala esobola okukyuka lwa emotion z'omukazi. Badi bulaka ne bamuyita emirundi mingi n'agaana okujjala naye ne bamusibira ddala. Noli omuzungu we gwe yabbako sente. Era namugamba badi bulaka yantwalako olumuna ntusuulako obuzaava ng'enkuba etonye. Mugamba omukazi oyo ajja kusiba. Kati omusango gwe naguleetanga verbat mu kigambo ku kigambo. Omulamuzi n'ampita n'ambuuza registwa gulaki. Ojjamu byuma byaffe ebirikoodinga n'ojjamu amalo ebintu n'obitwala mumwe. Namugamba mpandisa kitabo. Sikola ki? Sirikoodinga binyuma bamwe. Naga okakasa. Natandika okuntunuulira. Oluvannyuma n'ampita n'angati. Gundi ezo bazitunda wa. Namugamba nti gwe mmanyi asobola okufunira recording ennungi. Bamuyita webati. Era ye yampanga ne spy pen mu constitutional court musango nga batugaanye okutwala cameras. Nga ngenda ne kapeni ebintu ne bikasuka eri ebifaananyi n'ebintu. Ekyo ne tukimala. Kasirye gundi namwekolerako amalala lukwago. Omusango gwe ogwamugye mu kesisi. Lukwago Erias. Tumanyi nti yakola investigation nga Franka tumwebaze baga amugyeko mu bukyamu. Tumwebaze yali minisita wa local government wa Kampala. Wa Kampala obudoobo. Era ne mugamba. Era bwe yakola ensala ye empya. Twali ku ofisi ya prime minister nga ina copy age nga minister yimugenyi omukulu oyamala okugisoma n'agamba eno brief gundi judgment report ne endala ngenda giwa ku president copy ni age minister sijja gikuwa sasira yajiwa Sirajje wadda kavali nganyi katika minister nabuza oni Sirajje bulijjo mbona n'abamawuli ne mwokeramu nga nze bosi mukisere ekyo mba kutoloka baite balina mawuli Sirajje lwaki abantu balowooza nti luli twakola story eri eyasooka gyewayogerako nti wagenda mu Northern Uganda otuse mu hoteri gundi wako ninakuweereza akapapula nakasanga mu lugi nga vakulya kyaggulu naye abantu abasinga baga nti byayogera konitali nayo biki biki lwaki abantu balina endowooza eyo ani agamba nti konitali iyo bana Uganda abasinga Museveni yali ateesa nani kije kyaganda Museveni koni okuteka ko mukono ku indictment ya international court koni taliko Dominic Ongwene Jabad aliko nga achoose the number 1 twali ina buka kafunti ya fwa gundi ya saranga ensawo na agenda yogera naye ani mau ne group ye natesa naye mau ye yali ku mediation Eranze kyangambibwe eggulu nga bangamba nti konyi tasobola kuteesa n'okuba babbi ssente ze. Kakati ayagala okubuuza ekyo kuliko bakodineeta bakonyi baki bangi mu Uganda. Asobola okubalaba agamba konyi taliyo yennyini mulago. Nga bamukubako ng'alina ente n'omuntu eseganya n'abantu. Tumulabako ku kifaananyi kye. Ayagala okugamba nti ono omukyala teyaliyo. Eyakubanga dduka paka Busoga yakolanga ti yali alwana muyekera yagamba nti bwakuba ejjinja wesiga ebizigo ne bakuba ejjinja teriyingi ngalinga bamajimaji so ekyakkonyi sisobola kuwakala na muntu yenna kubanga gwe mpaka tayinza kukkiriza nti gyebiri ate byenjogera ababiriko balamu bwengani neyanjula mu baraku seggulu gwaliyo sale mufu sale wali kwe Uganda sanga juzi sale ne convoy esinga ya Museveni ku yoye mwai nga gani ebe tebiri yani asinga Museveni convoy wa musanga wa ku yoye mwai last year nga balina biwate safe ya kule babu kinga nga tewali ayingira tewali afuluma ne bamala mu ndaku za wesa ate mu institute yabana mabasomera kati mu Uganda tetulina parliament ya Uganda kujiye kumacha mutula mu East Africa yabwe ekifo kibanga kya government fetu atuzanga yo conference ku UMI wabeda ye mikolo egitali ya abana
emakaye tugenda nokwatirayo video oba muyizi siba muyizi kati sale sale muyita mujega ate yuwe mwaye befunye mukubasendeza asasula nebyokule nebyokunywa enda kubiri kita kyange tuza ofisa kombo ya genosale singa ya genom 7 kulo najira bange singa simula balaba ne wali omulabye ko yengo omuntu ne musisinka ne mirundi ejuwera kugambi ogwe guru namulaba kugwe guru gwoka gwoka kumpi awo bwaiti awasigale tudanga mulaba ne munyumia si nyogera ko na yeru lineka tsiyali na fusimuze tachi ustaba na simu zibera bina mirundi ebiri ngali ku line neche muwagaza sikirina to kiina ya bantu baduka yo bafuna yaka sente sidiyo mukubo sidiyo mukubo sidaje tumalirize lero tumalirize mbali nya tukwate ku nsonga za abavumbo bano naye saka tugatike nsonga zino zili sensitive nyeze tuogeddeko tuchikolo lulala tuchikolo lulala tukomye wano lero tujja kutandikira ona ku lulala sidaje sibula abantu abatulaba muongere okusaba Uganda teri bulungi embeera wetwogerera ne mwanyi ziri mu parliament bagala kujjawo Uganda Coffee Development Authority batepe bazize rigezaba mu mivuyo ekikulu mwekyo nti kasita bali bategeera bajja tujja ka katale tusigenga tetuyina katale yes eno agency yabo gye bakakasa ntereete mwanyi ziri na quality era tuli mu kifo kyako mwanyi mu Afrika mu bakola ki abatwale mwanyi Uganda etwala emwanyi 54% kareka bulaya 30% mu Afrika ndoza 6 gitunywa locally nera twatekayo na kasente eri mu prime minister's office okuyigiriza abantu okunywa kakao abo babbi bubbi kakao bakugamba ku mwanyi zibagala eri banoonya climate change era olaba ku gundi ya iyala ku gundi ku order paper kuliko climate kuliko okusinkana abasuubuzi balabe ebizibu basanga mu butale obuli mu East Africa eriko ebintu nga mukaaga ne climate change yemu kuki kuyo president yajiguddewo kati bayina bagenda ku agenda tukomewa olunaku olwaleero tujja kutandikira olunaku olulala akuume